kya Kash. Soka njagala okwebaza okunjagala. Wabuli kye neetaaga Brisher Kash nsobola omukubira essimu n'akikola kye. N'akinnyamba. Laba, omwana oyo Brisher kulinnya ali alina okuba nti yakulembedde internet kati. Ate kati waliwo omwana trending osinga Brisher. Ng'oggyeko ebyandabikayo kuba nti mu balungi naye n'aludde okumulaba. Kitegeeza. Kabade nakalwadde nakuzi akali okukitana n'endo mulago bamulongoseza. Bamulongoseza wagenze? Mbaddeyo bambi. Ali mulago? Operation yabadde successful mwebale banne kwa kusabira sala saba sala mwana wa Brisher Kash alabika nti operation yagenze bulungi era tusubira nti sala yonna avaayo kati ekyo nakola Brisher namutuma amakanzu bano omwana agendera ddala ewuwo kati nedda nti oluusi abalenzi ebyokwambala bikalubamu. Jamira nange sinabikakasa muyagenze naye bwaba yagenze kirungi kuba omuntu olina kukola kyoyagala agenda America yeyagale yafuna n'omusajja omulala kati ate jjukira omuntu waba yali akwagala nnyo bwomusemberera nnyo akemebwa nadda so yali saagala ku disorganizinga bulamu aleo yali akwagala lwaki yakuta anti kye ngamba nti asobola okukemebwa aba akemebwa kati gwe kyokola omudde ebbali bwakuba essimu n'otakwata okulaba nti osavinga obufumbo bwe eri gyakolaki yabaali si kuba nti nno toyogera naye mbwe bamwewalana no naye nga bamanye emitima gy'abakazi miyabayaba so kati ate olwedde kagenze kati kitegeeza aba agenda kufumbira ddala kuba kati ategedde nti ebya Evans kati o Evans agenze peperere petakyadda wanaddemu akakunkula obaoliawo abaddemu n'akaga nti oba ebitabo kanyinza okuddewo omukulu Kwagala nyo switi na mata Yuma bei hey, Guno mwaka Ebikute vite Guno mwaka Nevi tala vite Mia mia nevi Yo yo nziva mta surubada school headmaster Mickey Wine straight out of Bahrain Yo mwana mbakaka sena kuzumezi nga kumi na munana Ngena kuba mkumi ewe Uganda Tugena kuwa tuba sana kawe busika Ku club 791 Tuba kubo muziki paka la surubada school representing to the fullest Fire dead. Chikino! Oli kumukutu gwa Uganda Byogere. Yonajyo sinzira okuba tengo tulaba. Please subscribe, ngo sharing, ngo commenting. Ngasa kono kuinso kutu gwa Uganda Byogere. Tugamba ntwine mu buli mbere okola na isigati ya kusawa kubumbulira nsonga sa kono kuwemboze sali za bulijjo. Tuli ku Carlton Music. Geno subscribe, ngo sharing, ngo commenting. Ensonga zija kwate nga zitambuya dala bulungi nnyo. Kumukutu gwa Uganda Byogere tuina banafa ba Bivo Organica Natural Productive no bakuyambako kuzigula mubiri, sukari pressure. Tawanyizibwa awusaazi bakozesa enkola ez'obutonde n'olw'ensonga ogenda ku Access Building Lubaga Road so kwate nga bakujjanjaba mu ngeri emu oba endala Club 71 misango basadize busiika nga 18 Lydia Jazz 18 Mickey Wine saako ne Viviani Tendo bagenda kukwate nga bajjawo kuyingira mutwalo gumu gwokka gwokka then ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogw'omunaana Randburg mu South Africa Lydia Jazz ajjawo nawo mweteketeke kuyingira 3 randi 5 ne VIP 15 check America komo alomba dua alomba dua atanzwe zwe bya njawulo osinzira yo najo osinzira okubate ngo bera ne bakulombele dua so kale so okubate azitelela bulungi nyo sawo kama ngisha chikusesa check America komo yako sesa yo nga wali wako nyeziza abe yakubba n'omutwala ye wakakomo namukubala du yo kakoma kubyala du takumera budadu wabula akubulira ensonga zezikutawanya baseka abo basesa abasekani abaseka aji ne sheke wakati gwe manja bwo mukubyala naye sebo tokuba musajja wange mukwate mbola mbola izo sente zanga ata ate laddu yebengendo kosa oli omukubyala du abo mwesa sibi nga wana kwato mundu no mtwala mukomera noga gendo mere ye miaka oh kali nenga noga seka komo weba ye mini mujo kola bisi ma weba le kola bizi abantu yes sir
nkugambe nti ape ni ambale sidanga mukula bako kuva ebintu bya kulwawo kuva buli kimu embera ile nanga nkula babulabi ngabo manyi lockdown yabadde yatuzinga ko ni kati bintu embera bakitadde landozo la mbadde nze kola ka cent ogenda kola wanero ku ninawo mkwano gwange wanayampise ku mukolo nabikenga ekintu nkikwasa gani ne amubera ku mikolo nga jino mumfuna mu kinyege nyege ki kwa munyimba nye mikolo gy'abantu nanta tuyimba ne mwambala amakanzi ne mwambala amakuru tatuyimba kufuna kinyeganyega tuyimba kubagwe mulimu gwa kye kubuza mbadde ngala kireri kibudde nti kinyeganyega ekyo ganti ne kampa seko bana ennyanjuleko anti okwanjula ekiba kiseera kiseera wekiba nze bino ebyokuwasa byonna sooka okwagala okitegeera yes, naye bwe nabigezaako ne birintabukako ne ndaba nga kariya yange eya music kubanze bwe mba njagala omuwala n'ebyokuwandiika ennyimba byonna bifa siddamu kuwandiika siddamu bayinza n'okumpita ku stage nga saagala kuyimba omukwano olw'omuwala akoze ekyancankalanyiza ate abamanyi oma abawala akulako waya okitegeera naye lutanga nedda kansooke nconcentratinge ku ki ku music weewaawo ennaku zino nina enteekateeka waliwo abantu bendaba nti embeera egenda kukyukamu kati wageze mu bwana buto kira gye mbadde nyagala okudda nina akaana akatokendabawo kukukutanako ka Brisher Kash kabadde nakalwadde nakuza kali okukitana mulago bamulongoseza bamulongoseza wagenze mbaddeyo bambi ali mulago operation yabadde successful mwebale banne kwa kusabira sala saba sala mwana wa Brisher Kash alabika nti operation yagenze bulungi era tusobira nti saa yonna avaayo yabadde alwalaki obulwadde obumuluma saagala kubwogera wano kubanga ebyate byama byaffe naye naye mala musisinkana nagwa kuwundiri kikikyo obulwadde bwe aludde nabwo aludde nabwo obulwadde bwe naye tusuubira nti after this operation embeera egenda kuba nnungi kati okuba oli owaffe weyavaawo obadde tozzangawo ogwo muntu mulala ono gw'oteekateeka sikuteekateeka just mukwano gwange oyo omuwala lwakuba nti nga bw'omanyi nti woba olabye omuwala era so ne gw'ono yagala asooka kubakyaliwo kitegeere ya so Brisher Kash sooka njagala okwebaza okunjagala wabuli kye neetaaga Brisher Kash nsobola omukubira essimu n'akikola ki n'akinyamba naddala kati mu promotinga taban kitegeere batengamba mu ngeri ki mungeri yempewo nga nyingi Brisher Kash ayimiriddewo nnyo ku promoting ono omwana taban ema mulaba omulenzi oyo ate ali talented simanyi omukwakulawa simanyi omwana oyo namusanga katosi kumwalo nali ngentegese sho katosi kati yali azze kutunda magi mu sho naye nga yabye yakubye ekiveera nga teyasasudde yayise eno mmanju bw'ati yawenjula ekiveera n'ayita musobe baamukubaawo nze najja kumutaasa kati ne mugamba atuule mu mmotoka n'atandika okunyumizaamu awo biki kati ne mugamba kale kati oluvannyuma ennyo nampeereza ka audio ng'ayimba oluyimba lwa Bruno Kesta alujjukira mugamba ono mukwano gwo ng'ayimba bulungi nagamba anko yenze kati nenkyamukamu awo nga bw'omanyi nga ndabye omwana omuntu ayina eddoboozi nengamba tutandika okukola lwakuba lockdown awo netuyingiramu kati bwe yawedde nengamba kamukomyewo mbantu so abantu bange bali eyo munoonye taban ema ku YouTube subscribing taban mwana mulungi nnyo olaba Brisher Kash brand enene bweti evuddeyo okuyamba taban nemekubikanyokiraba omwana oyo Brisher kulinnya ali alina okuba nti yakulembedde internet kati ate kati waliwo omwana trending osinga Brisher ng'ogyeko ebyandabikayo okuba nti mubalungi naye naaludde okumulaba kitegeere naye ye kennyini okutrendinga kwe kulala kitegeere sebo mubalungi waludde okulaba ku mwana oli ugaye natunuulira omwana oyo Brisher nenjugumira bwenti essimu gye nalina neegwa naye alina akawala kabeera essimu yange njibalage balabe crack eyo yagwa nga nkankana olw'okulaba Brisher Kash nze saagala bintu kugamba mu nsi byabusiati waliwo omulala gwabeera naye gwetuwakankana oyo gwabeera naye nze saamulaba ayinyiza obba namulaba naye nga bw'omanyi oyo omwana Brisher ekisooka si emuntu gw'oyisaamu amaaso kitegeera
Kati nze namulabanga naye nga simwekkaanya bulungi, okitegeera nga bwemanyi ng'oli ku TV, TikTok, biki. Kati Katonda nanyamba ne musisinkana. Yasooka n'ajja n'atuulaawo mu ntebe. Mazima nga sikkiriza nti yeye bulijjo. Oli mu nnyumba? Nagendawo we wennyini ewaka. Kuba nali njagala tukola ka challenge k'oluyimba lwa Tabani olwa Never Say Goodbye. Mwana n'atuula n'asalako. Yatuula mu ntebe eddakiika ssatu nga sikkiriza nti ye Brisher Kash. Nga nkankana bukankanyi bwenti. Bwayimbye embalala. Ayimbye oyima. Ayimbye potipotro. Ongamba otya ati olwalaba omwana aneekampa n'oyugumira. Gwali era nabyolengera eri ebi. Mukwano gwange common ye yalonda essimu eyali egudde mu kukankana bwenti. So nebaza Katonda ekisooka Brisher okumpa obudde ne nkusisinkanako. Okitege? Naye yagamba nedda olw'okuba omwana ono ayimba bulungi. Kaneweyo brandi yange ngirisikinga. Okitegeera? Agwe nayo waba wakugwa. Katonda n'ayamba ka challenge ne ka trendinga kuba kaaliko ne ku TikTok number one. Oluyimba olwo Never Say Goodbye. So Brisher Kash ku bulungi bwo kiba kikutwalira okusalawo kw'amaanyi. Ekisooka okunsisinkana. Get a mask. No way, you could have one or your motto. So, Brisher Church, your chance of all of Quebaza, and not when you're to your limo, a little, na ye. So, not a chili cut on the Sarawaka stove, rather, the operation against the Bulungi. The Jacobanga took them at the way at the Bulungi. Whatever challenge of Bulala, yeah. Kali tuli side zenu baitayo boa no tuka paka chigogo omuzei boa ye main area je manyi yo manyi bande si tukanga ino nzeyo ko buzirango walero ali mukolo gena maso ali ye mabega mukolo kwa kwanjula mukolo kwa amani fina mukwano kwa fali ali US epamita kalema aina muganda wali mukwanjula wano mukwano kwa Evanins nyo bade simenye nti omukwano gwabwe tegusobola kusitopingibwa. Gaye omukwano gwange aliyoddawa. USK Kalema. Oyo mukambwe. Abadde anzise. Kale. Omukwano gwo oyo mundabire, mungambire mwagala nnyo naye ekintu takifika nnyo. Tetutuuka waawe, tetugenda waawe. Mangami mtubuni omuntu yakucha kanyo mundi ogwasoka yali nyenyo nyina afulume gwanga la Uganda. Yancha nkalanya. Mwasi. Ani oli Jamira. Jamira nange sinabi kakasa. Muyagenze. Nebo aba yagenze kirungi. Kuba omuntu oyinakola kyoyagala. Agenda America ye yagale. Kati wano abadde akuti ng'abantu bamwagala okufaako obufi. Ffe tuli bakubeera wano. Ffe tulina gye tulaga. Abagenda bajja kudda batusangewo wano. Tulina tabu. Naye mwagenda koko ne muzannya koko naye ku stage. Twazannyanga Katemba. Wategeera nti agenda beeramu oba bakuyita buyisi. Akuuma ebyama ekirala mbadde soogera nnyo naye nga bwemanyi omuntu bw'avambula mu bwe. Ate te oba tolina nnyo mu yafuna n'omusajja omulala kati ate jjukira. Omuntu aba yali akwagala nnyo bwomusemberera nnyo akemebwa nadda. So yali saagala ku disorganizinga bulamu. Ate yali akwagala lwaki yakuta? Anti kye ngamba nti asobola okukemebwa. Aba akemebwa kati gwe kyokola omudde ebbali bwakuba essimu n'otakwata okulaba nti osavinga obufumbo bwe lijakola ki yabaali. Sikuba nti nno toyogera naye mbwe bamwewalana no. Naye nga bamanyi emitima gy'abakazi miyabayaba. So kati ate olwedde kaagenze kati kitegeeza aba agenda kufumbira ddala kuba kati ategedde nti ebya Evans kati o Evans agenze pepperere petakyadda wanaddemu akakunkula oboolyawo abaddemu n'akaga nti oba ebitabuka nyinza okuddewo omukulu
Ofuna shebu laya, tosola gende wedu no musangayo. Nga wati yuku dolu tala. Nze wengenda mu Amerika mba kubunkenke nyo nyo nyo. Soka mba nebyo kulambula bingi, sida mwebyo mba te mkwano kwa ngalisimanyi California. No, no, no. Mba kusho, era ebisele bisinganze nsimbula kumacha. Bwentu uka bwenti kulambula lambula wesa nga mukaga. Kira ngatika ngate nkomao. What is already in Simbula Katugazin when you end up time? Serves young Amunana Banisha Kampala. So Katim Bakunaka, yeah. So can you and your Malamo Kumpinaku Bidi, Ovanuna Kongal more of where you got them to behave you? Okay, every block where you are Guru Chitambu de Chitia so far. What about you? Avantu Batulaze Sanu, journalist Soviet, and Nalima Yavan to Wagandaku Girako Covid. Baba kowe nti nti omuntu kaatere kaka sente kumunza enako yakaonge tulumi ne abantu bayingire bibule nyingire tali ya buli jyo bebo lisimo yange yo jola beyo Brisher Kash yayasa si yajasa utali bugende yayasisa kubanga olwamtunuli abwentu neetagala bweti negwa ngo omuntu yenna olwenda bika yakawala nnungi yes sir so esimo eyo tetula Kasira, Bakuvani, Nashagindi. So be a view. Olavant, Avant, to buy in any entire shows. Evan is a mutuaba quota go in a Kumukolo. Bukakuliza Chibo take out Nadara Kumukolo Aguno go one. So what if Kaku is a generally sent? Sent Tomuza Kanzo, we quote in Jingo Koridam, who sent a quampa when Guza Quengule Kans. Katacha Nakola, Brisha Namutu Mama Kanzo Ban. Omana again, the Dale Wokati. Nti olusi abalenzi ebyokwambala bikalubamu. Naye kati ku mikolo nga gino abawala balina testi ennungiko nti Brisher bw'agenda aba asobola okuleeta ekkanzu gy'olaba esobola okukwata amaaso g'abantu. Kuba ajjukira tuba ku mukolo buli muntu aba ayina ekkanzu mwajje. Kati mu bufunze Brisher kati yakulondera ebyokwambala ennaku zino. Namulabamu n'ekyo kubanga omuntu bw'omulabamu ekirabo ekyo abimazeeyo byonna ebyobufumbo. Anti wulira. Kunyonyola sikuba nti nno nti nze nsinga nze nyinza oba manyi okuyimba naye ate ebyokwambala wabaawo abikusinga bw'otunulya akachallenge akaka taban ke twakola taban m olugoye Brisher lwe yalimu namubuuza engoye ozijjawa weeru kitegeera so nangaa nedda Chris engoye tugenda mutawo ne tukola ki ne tuzigula kwe kumukwasa eyo tenda kya buli lugoye lunaabangamu ku mukolo Njia kuanga center college. Nondele design ya single branch. Yeah. So kupa wia jambo la mubo la vida ina chincha kumbasa. So anyamba kwa mwebio vya design ingi mwebio. Chungabu mwanyi mwala wa ali updated yo chitegi. Ye muntu wa manyanti katinoche chili kopi chibiti. So evi omukwano na yewe binaba bize. Ila tulivi naba. Kati omukwano guno mwemuliko sepate gutu kwa Evanese. Umwana najia ke wakana kulambula. Tamanyi na ye wange. Na enze uwe manyi yo. Sobolo genda yolus kubanga ngabo manyo mwala ngoyo tusobola kumutambuza tikibwa afuna kizibu mukuba oba mushozo ngamugenze mushuto lebo yokakwa ayo kumuso kumukubira simu muga manti katambula okitegeera osikashi ay akotoni tugeno bale okene bayi olaba mukisa gofunye Omukanyi wa ashara, ayanirizi kwa saa chukoze. Echo wa chukoze. Omukanyi wa ashara, awewa wana atula. Ogo wa kukoze mkulu. Omukanyi wa ashara chokabu uzi wako nga wende saba na vana wakubuza hako. Echamba zima matufa wana wawo ulenze na wawo wala watu kubye kundala. Chokabwe mmaliriza omukanyi awewe chokula nechua kunywa. Ogo mkulu wa kukoze. Suku koze? Iye. Kakati bigambo bino tulire. Ebigambo bino biva mu Yokana. Ebi bagyesigaliza. Uganda zaab. Mwanyi na zebubo malirize na mayumbe yo. Bumaro mwenye zadda. Sagala kumala bisira. Tuisembu angu. Tuleme kumala bisera ngo omwe yangandi jango nsange ku muzikiti gwa abasiramu. Saba, sabira dala. Saba. Omwami wange. Kazeyo ayikawe
Kash. Kateke yu watata, nana vya mando wa manjenda kuya, vene metroni ya manjenda kuye. Sawe na vene mumbini. Kazi watu. Kale tata, katulile vika ambo vyo, kanao kizo kuzara abana bano, abazimu makango. Era mafuka abana, era mafina abana. Vika ambo vyo munga kabiba bitono nyo. Iye. Munga maya gamba. Iye. Abatomu jeje. Chito fecho. Iye. Ebigambo by'omugagga bwe bibeera. Naye singa bibadde bya mwavu singa tukyaliwo. Tata bakwateko mitwe. Basabira abalongo. Bana bawulira mu sukulu fizi. Twetwagala okudda wano nga tujja kuza balongo. Abe mukiibe ngasabye balongo. Naita ofunaga. Musibiri kumbasu kwa tata wa kwa teko mitwe. Tata wa sabiri. Esara yono wa mulu latini, wa mulu loba, wa mulu nsoko, wa mulu chika. Lona! Lona uri uru kuwe mene mengo wa kwa teko mitwe. Kwa kwa teko mitwe. Majo jisembera, ime sembera, ocho. Inzo kuwa kuwa shosho waka ni wa mkuzi. Kwa juba sali bido na habifu na kundi. Onde wa kuru. Mokuru tata. Sala tuja agale. Na yono leso mwano mruji. Mkati ya kungale zamani. Mwanyi na zomwana mtuwale chaka tebe. Mumukaka nye mpula. Na umwano mleziwela ke. Mumusezi yela gana chitambo wa mpula na jake tendugala. Hey. Musebe ni yela gana tia gazi. Hey. Matene saga. Kuru huli ule mezi wala kwa. Oh. Bariba kuba. Alimu viuma tuyo mkakani ya basikate. Mwano mlezi. Uyumanyi na zagenda kukakanya ambula. Nenja kalokola kajanja kolecheju. Uelage. Umuru yelagina muhoteli inga asaba suwa maliwe ntoke. Wekoze. Maiko. Uelage. Wekoze. Maiko ndo nawe kwa wekoze. Gombo lilinga niki na jojili kwa kwa kwa. Aonga ina ngo ina mwala wonga yemvumbiza. Omanya ndi yakusala linga takisize mutambala kuyidi. Nayo matyo manya ngiri kiba wanga ide muchibuga labe tayise ko mwambi asebukisa. Nayo manya nti alabigela nga memba. Memba. Kumufana. Yena amala afunira ko zine semiye zako kwaka abasilamu. Silamba mugoba ko semiye. Kwa tuli jinajiwa amba. Ndese chita, echeleza. Nsabu kilize tuchikoleko emikole jafe ya Buganda. Nagani la uwa. Kati nsabu kize tata tujeko umufu. Chilese. Mwevale. Sewa tata chite chokusatu, chitea echiwe wayo, echiwa so mwono mwono. Chitufu. Tuli wanonga tutumide mbaso go, katule ete chita echiwa so mwono mwono. Onjo. Kiliza ambaike chukwateko, umukuru achilengili. Wakuru muweleze muweleze mikono jamu mulagenti echitecho chibatu useko. Sama tata nazi kuno. Chito fecho. Nazi kuno ngomwano uvule nzi wagende ili jawazali umwano umwala. Onjo. Atuala etulio mwenye. Makuinga leza amanyo. Etulio mwenye lita. Maike teka yetulio mwenye lima kuru. Mwanikei ni maike no mne umwano umwala. Mwanikei. Mutuale yu mbakuru mutuale yu mbakuru. Mwanikei teka yetulio mwenye. Tata nawe wakukua setu lio mwenye ya vali valese. Sebu tata umwana mbelezi uya janga mbasi ugo umwana gatata. Yei. Ya wayo itulia sukari. Kwa itulia sukari. Yanzi za makuru tulaba kujisa piti yetu mwenye olubi. Sebu tata mbufu we mumu umwana mbelezi uya janga mbasi ugo mkuru. No njo. Ya lete tulia mnyama. Kuro umwana umwana. Umwana mbelezi alese tulia mnyama. Banafe tulabila waa. Sebu tata nazukuno. Oh oh. Umwana mbelezi. Yei. Yaletanga umutwalo gwensi. Ebuso ngada. Bakongere. Oyo mike ngawayo umutwalo gwensi.
kuro mwana mwala imagine chitofe cho sibutata mukaunga kwekamu yei omwana mulenzi byaje ngabaso gabakuru sawo ko tata nsabokirize ate nongo se enywekerezo iyo mukuru akongere ingalobe wayise nabo Saba mkulu tata sabo kilize Nga nese chitari chenjo geza Tolila. Kiliza maro kujako enturubidu Chitufu Mkulu bajisimi da Aywa Remember Mkulu tata sabo kilize Mbori yawe wabana abazaida kumuleme kuna tebategera nturubidu Nturubidu tata chitegeza Omwengo kusoka kuchita omuli obuchu Akuwe ngalo ezomu yika Era mkuru kiliza Kukasera kano Abamu bangafe abogezi boku mikolo Batero gamba Nti kabakansiri bajaja banywe Na yeto wana mboganda bajaja bafe tebabe ila wano Bali nako yobabe ila mchifosha abu ila banywe ila Kiliza kuna mbuyo wano Olirevi aboru gavi Baga nitu wakala kubase ingula Motitu gusali Mkulu kiliza tata Kutama lutandika olugendo luno Obama luganda kaita kasini ino Mkulila Tegeza kasino olugendo olu wangu Aba kurubando batekese ni watu gama Chomkuta nga kutese Kiliza maloku ya Nzijemu ebonda Kukubanga mkumu wa mitanova Baku watangu mtualo kwa nsimbi ni makupotiza Chitofe Ewele ntani kwa yukutani kulugendo la yungu simbi Kubanga mwana ubwala mbugana tewa mtunda Yei Chitangi batuaja mbakamu no Yei Okumanye vya mkuru mwana mwana imajweti Mkulila Batu wakambi kangira Chicho Itusobolo kule Chitofe Kwewa za makaka nunga tewa tukakako itabi tuisalili Yei Tata tukwewa za omulangira Vicente ichime Yei Uwewa lenyo kutua akamba kengira kubanga mwana mtugo taina Ila chitangi vinawe nabe tulese vinabu vya makuru Tule tuina Cheyanzi za, cheyanzi ngeva kuru. Kai, mudewa kuru. Ewa kuru.